Omukolo gw'okugaba tractor zino Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'awerekeddwako Maama Janet Kataha Museveni bakoledde ku kisaawe kya Mefuge Kkolo mu Kampala era nga baaniriziddwa Katikkiro Dr. Ruhakana Rugunda n'abakungu abalala n'oluvannyuma ne balambula tractor zino. Pulezidenti alagidde ofiisi ya Katikkiro ne Minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi n'obuvubi zaliwo abanaavunaanyizibwa ku tractor zaagabidde abalimi ebitundu ebyataagulataagula entalo zireme kufiira eyo nga ziyasooka okugaba mu kanyigo ke Luweero mu mwaka gwa 1986. These tractors were given the month before. When we came from the bush, all the sub-counties in Luweero, this Luweero triangle, each one of them got a Massey Ferguson tractor. We came to this chairman AOC3 that time. In no time, they were being used for carrying sand. Ategeeza nti bano balina okusalawo okulaba abanaavunaanyizibwa ku tractor zino okuli ebibiina by'obwegasi bassentebe LOC ey'okusatu ku magombolola abajjasa abavunaanyizibwa ku nnima ennunda n'envubi ey'omulembe oba basekinnoomu. Then you are sure that it will not be mismanaged. But the individual may care only about himself and not the others. Agambye nti omuntu sekinnoomu asobola okulabirira obulungi tractor naye ate ayinza okugyekomya ne kinyiiza abatuuze abalala n'agamba nti kisaanidde buli ggombolola okuba ne tractor eyaayo ekyuma ekyakasooli eky'omuceere n'ekikamula ebibala naye ng'enkalo zirikwania n'abivunaanyizibwako. Maybe a sub-county, there should be a maize mill, there should be a milk cooler to collect the milk. If there is rice, there should be a rice harder. So to have got many industries at the sub-county level. Tractors in 2006, President has gabiddeko enkumbi z'ente ziri 980, enkumbi ez'omuyini 1,010, ebyuma ebitabula omusenyu n'okuba amatofaali n'ebirala eri ebitundu ebyakosebwa entalo omuli akanyigo ke Luweero ne Rwenzori, Bunyolo, Teso, Karamoja n'obukiikakkono bwa Uganda. Omukolo gwetabiddwako n'abakungu abaali okuva mu gavumenti ya wakati okuli ba RDC, abaka Paalamenti, bassentebe ba LOC ey'okutaano abaazirwanako naddala okuva mu kanyigo ke Luweero nga bakulembeddwamu Hajji Idrisa Sseddunga ne Lieutenant Colonel Jacob Asiimwe. Museveni agambye nti edda ekizibu kya Uganda lyali ebbula lya mirembe nti era okugizaawo yali ennyingo esooka ey'enteekateeka za NRM nti kyekuka emirembe obulembe n'enkulaakulana tebimala nga tewali nnyingiza ya buli maka. That's why we say all homesteads, one by one, all must get involved in wealth creation. Full security in wealth creation. Aida Nakazi, ne Sharif Sebunya, be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.